Bange ng'era bulijjo nze omulangira Basammula. Bangi bankubidde amasimu. Nze nabagamba nnyo nti nze bwe mbeera ku nnono mbeera ku nnono. Mwe mugamba nnyo nti Kabaka awangaale. Nabagamba Kabaka tajja kuwangaala nga buli kimu ekikye mukiggyeewo. Kabaka anaawangaala atya? Aboolugave bambi mwazze ne munneebuuzaako. Mwebale kujja. Naye ŋŋamba omukulu w'ekika eky'aboolugave Kabaka w'aba akulonze ng'akuwadde obukulu, olina okuba n'obukulu obwo kuba tebukuggyibwako. Abantu bo bakaaba, si Balugave bokka, wabula abantu bakaaba, empya zikaaba, bangi bakaaba, naye okusinga abazze ewange nga nze Omulangira, Aboolugave nga ebyabwe byagenda era omuti gwabwe kwe babadde basinziza ennono zaabwe, kwe babadde bakaabira amaziga gaabwe, omuti ogwo ne gubasangula ennaku. Mbakubira omulanga ab'ekika ky'Oboolugave, temufuukuula nsi ng'ate ebyammwe mubimanyi. Nabagamba ekintu kimu nti enkuba egenda tonnya ng'eva mu ttaka, waliwo ekivunda bigere ekijja. Mwe mugenda mugamba nti erumiima mawuggwe, naye ekinywa bigere bwe kinajja ekivunda bigere mugenda kuswala, kubanga emisambwa gitugamba nti minyiivu. Nabagamba gyadda mu ffe, gyadda mu mmwe, buli omu waatudde, gyadda mu nnyumba zammwe mwe ze mwazimba. Gwe weefumiitirize nti jjajjaawo emisambo gwe gyakkako kwogwo omuti nga guli awo n'agenda n'akolerako emikolo nga bamuleese awo, gwe olowooza ki ekyamuleesa? Era ebbanga lyonna lye mubadde mubeerawo nga nammwe mugumanyi. Mwe mwebuuzeemu nti lwaki bulijjo weeguli era nga mugumanyi? Musaanyaawo, mumalawo ebyammwe. Mugenda ne mubanga abatalaba naye nabagamba nnyo mulaba kuba kati omukolo gwa bikukujju twagukola mulaba. Mwefumiitirize nti bye musaanyaawo bino bye muggyawo abaana bammwe. Mbagamba nnyo nti abaana bammwe be muzadde bo mugenda bakola batya era mwabateekateeka mutya bye mwalibadde mubalaga ng'ate mmwe mubisaanyaawo. Neebaza ab'Olugave abaasobodde okujja ne tutuula mu nnono eyo. Emisambwa gigenda kuba tegigenda kuba Balugave bokka wabula gigenda bakuba mwenna. Mugenda mu nze mbagamba nnyo nti mugamba Kabaka awangaale, kati anaawangaala atya ng'abaali badde bamubugirira mukume muzzaawo ennono z'obujjajjaabwe mwasinziira ezimuwa amaanyi ate nga mmwe musaanyaawo nsaanyi. Bangi byenjogera abamu bibalumya emitwe, bangi bibaleesa obusungu, naye nebinabalumya emitwe byebyaffe ate bye tulina okwogerako. Nze mbagamba mbyogera nga nze Omulangira Basammula, kubanga sijja kusirika ddala ddala ng'ebyaffe biggwawo. Abaana tunaabalaga ki? Ffe tukulidde ku byabajjajjaffe ne be tuzadde nga tubalaga nti olwo olusozi lwa bujjajjammwe, nti ogwo omuti gwa bujjajjammwe, nti ako akabira akatatuwabwamu nku ka jjajjaffe, olwo oluzzi lwa jjajjaffe, bwe bayita obwo obwakabaka. Naye mmwe mugenda buli omu gy'atudde awoza Kabaka wangaala. Kabaka anaawangaala atya nga n'ebyoto bye temukyabikuma? Aboolugave mulina omukolo munene mu lubiri. Buli kika kirina omukolo gwakyo. Lwaki temuva ne mutuula abakulu b'empya? Abaana bammwe basaanawo. Abaana tebakyafuna ssente, n'abali mu emitala w'amayanja mu biyumba bavadde kuno bagende bakole ssente, naye ng'ennono zaabwe ze bagenze bakoleremu ssente tebikyaliyo, myabyonoona. Abaana ne bagenda bakola ssente bavaayo buggo. Woza omwana wange ali Bulaaya agenze kukola, n'agenda okukola navayo nga ne ssente tebazimuwadde. Weefumiitirizeemu lwaki abaana baffe bafiira e Bulaaya? Lwe olw'ensonga nti ennono twagikola ki? Ennono twagivaako, twagizikiza, twadda ku byaffe, tetukyayagala kumanya. Mbagamba lwaki olowooza Katonda ye Yesu yazuukira? Temwagala kumanya. Naye buli omu waali mmanyi bimukwatako mu nnyumba ye mwatudde, mu ntebe ye mwatudde, mu buli omu waayimiridde, mu buli omu waatudde. Abalangira n'abambejja mutudde, ebyaffe bigenda. Mwe mwebuuzeemu nti bino byonna bajjajjaffe basoma ebitabo ne mubireeta ne mutusomesa ne tubisoma. Naye ffe bye tusoma twabisangawo. Naye lwaki guno omulembe ate gwe mugamba nti omugunjufu era ogusomye ate gwe gusaanyaawo? Gwe weefumintirizeemu. Enamba y'essimu weeri wansi awo. Naye nga bulijjo era nze omulangira Basammula owammwe. Neeyanziza neeyanze.